Yes, mukasi aka tubatwolekedde kyatulese batugaba film Rise bakutuusyako sema gye tugenda kubanga twekanya kagenda kubeera kasema kali simple batugamba J&M Entertainment bakutuusyako sema gye twolekedde wabula nga magamba nti Merry Christmas and Happy New Year mbagaliza omwaka gwa 2026 ngubere musufu gye muli kakano mukutandika twatandikira bali waliwo Seruganda muvuka muto yali ateebwa okuva masekati gekomera kyone kyali kyamusibya mukama yamanyi ne mukasi aka lunaku lwaliro bali bamugamba nti ali free ogenda baruga Bill Palmani agenda kuba musema gye twolekedde yajja jampola mpola nga asembera jaga wekanye kasema ketokere bakayise the guilty tugenda kuba tukanyonyoka lunaku lwaliro kali abasembera waliwo abaleeta ekimotoka nga batugamba Devon Sawa tagenda kabulamu tumulabe mbu sinema nkuyanja Korgani Gabriela Anwa naye mwali bano bamuyita Korgani yefuda atabawulira wayesebo tulina obubaka bwe twagala okuwa kyava Jeruda n'ababuuza obubaka ki mama we yakubye essimu n'agamba munaye tagenda sobola kukima yagenze kola so kati yingire emmotoka gwe muyayi no kyali waabwe bano bakyalibe bamugambye nnyoko otasobodde kujja kukima kuva mu komera ffe tukukimye bakyalibo yingira kale mbadde wano nga ndowooza ki kyengenda okuddamu okola omwaka ogujja ye mmotoka yaani gye tulimu ani nakufunidde akalimbo oba weetaaga akalimu andi oke jasi nyina enteekateeka kono nteekateeka kizoyina nina mu Venezuela waliwo gayi gwe nasiikanye mukomera n'ambulira kubikwalagana mu Venezuela waliyo bino ebirombe ebinanka ebisima amafuta kati nsobola okugendayo nenkola amajja yeetaaga jasi teekateeka passport yasobola okuyitamu mane mbabuuze emmotoka yaani emmotoka sokoleke temungamba ti emmotoka mwabbi enzibe Katonda watu yamugamba liyo ne Dennis munkimidde mu mmotoka enzibe ate kati wandibadde weenyweza kye mugenda okukola n'abalalu Karodi ekimu ku ebyo ebyamusibya mu komera bano bakyali be balinanga omuze okubba emmotoka naye kennyini ensonga ezo yaziringamu mu biseera ebikadde nga babba emmotoka bagenda mukwata ne bamusiba kale abadde avuddeyo abayeyi bamukimidde emmotoka nzibe we bamukwatira mu mmotoka enzibe bulali abatawuza baba bamuzza mu komera nabanno bali bakyankalamu bavubuka bato naye bakyankalamu kuliko ayitibwa Liyo kuliko ayitibwa Dennis kati Seruganda yayitibwa Nathan ne basooka bagireete ne wabeera bisaakaasi kye baakola ekitundu bali waliwo engeri y'akabaala ne bakurashinga paka munda mu kabaala bali balalugo ekyobomanya kuliko kino ekiyitibwa tutike enguli kuliko kino ekiyitibwa Kiriyo muteekekamu enguli kati tebakomye ku kyakubba motoka kyokka bakutene kubo ne bajja mu ssewa y'omuntu mu kabaala batandise okubba enguli yagamba wano sifuluma ebiseera ebisinga bino bifo bibeera mu kamera we bamulabirako we bati yasimbula busimuzi n'atandika emmotoka agijjeeyo gwe ssebo totuleka obadde otya Katonda watu yajja poliisi imirije emmotoka kati abakuba ebyuma awo tewaba kusaaga ate ono omusiru alina ne mundu okola kigwe naawe oza tekyakubayo ebyasi oli musiru oyagala kuleeta mitawaana kino sebo kiriyo kirina emundu kyatandika sekula byasi ala nga batugamba Anthony Wera ye director okuti kuba baweddeyo katwolekere kyatulese kale emmotoka bagireeta paka ebbali obadde tuyagala funa kyakunja kono Liyo oli musiru olwedde bansiba gono bakusiba obba mamotoka eyo si nsonga toddamu kikola nga wendi blood nga tokyalinga bwe wateranga okubeera mu biseera ebikadde Gasiya wama Dennis jantugende ono yamukwasa ensawo kali nga tuze bali waliwo annyonnyola kye bayita obwenkanya agamba nti obwenkanya abakakiiko akalamuzi obwenkanywa kiki era obwenkanya buba bugwana ki kati okussya ku musango guno ogwakalebule ensonga zo tezeekussa ku bintu bya nsimbi kyokka tekibeera ku bya nsimbi owulira waliwo sipiiki gye baatusomesa mu ssomero twagikwata na bukusu mpozi yali sipiiki ki n'aginoonyaawo bane basooka bakebera erudda Katonda watu Time to find a new assistant. we bituuse kanoonya assistant omupya kuba kirabika
kale nga tujja erudda. That's the quotation. Quotation ogirese anti yagirese ku ntebe. The Crane. It's Shakespeare. Yagamba nti ono Shakespeare. Speech gye mbagamba ya Shakespeare. It is something, nothing. Ekwatagana ku muntu ayinza okkeera ku makya n'asaabala erinnya lyo. N'addira erinnya lyo n'alivolongavolonga n'alifuula ekirala mu butuufu. Robs me of that. Omuntu oyo aba akuggyeeko erinnya lyo oba aba avulunze erinnya lyo aba akuggyeeko ekintu ekyandibadde ekyenjawulo ekiyinza okufuula omunaku. He's the senior partner in the firm. Oyo senior partner mu faamu. He's the most important person you'll meet. Kye nsobola okugamba kiri kimu kyokka ng'ovudde ku nsi eyo omuntu omulala omukulu gw'oyinza okusisikana mu faamu. Namulabye ku mawulire olunaku lwajjo ng'ayogera ku ayitibwa Russell. Crane talina ssuubi. Russell kyalina okukola kiri kimu kyokka asasula busasuzi kasente ka musajja. Ne si kiwa nti ensonga mu kkooti zijja sobola okugguka. Agamba nti oluvannyuma ng'amaze okusoma empapula z'amawulire mukazi watono gw'olaba yalina essuubi before that. Ne kati we byatuka takyasobola genda mu restaurant, takyasobola wadde okubeera ku nnyonyi. Essaawa zino teryasobola mutuli okugyako kubanga bamulamu ekifaananyi ky'okubeera komando. Yamusikamu n'amusembezaako eri erudda. Okeera ku makya n'oyita omuntu komando oba malaaya kumenya amateeka. Kali bano ba Red Pepper okisa ku bye baawandika. Kuba kati ffe tubayita mawulire ga ttooyi. Alina engeri gy'amusindiseemu n'amusindika ebbali. Balina engeri gye baawandiseewo ku mmeeza nti ku ssaawa nnyo omusana gubeera wano. Kati atandika okugenda maaso n'oprofilinga nakyala nga bamukubyemu akatangaala yamwambaza white engeri gy'anyiri alina enviiri za blonde. Ab'akakiiko akalamuzi abaami n'abakyala ngenda basa omundi ogusembayo njagala musooke mu mbuli ow'enkanya kyeki. Bwe kiba nga si kyekyo kyennyonnyodde wabula ngenda babuuza mwe mumbuulire kiba kigwana kyenkana ki. Kuba kati omuntu ng'ono gwe baddako ne batandika ovolonga yeetaaga liisi abe ng'akwasaganyizibwako. Oyo mawuzi ngenda mugoba. Yabadde ateekeddwa okuleeta empapula ze. Olagera otuuka nga kirabika ekkooti yamaliriza dda. Onoosonyiwa Mr. Crane. Ngenda kubulira amazima nakya ye yabadde akabuzizza. Oli musajja wa mukisa mawuzi. Ekyo njagala okijjukire. Oli wa mukisa kubanga kasoko muli owangudde otya keesi eno. Gwe ky'omanyi embeera y'obudde yeetukwatiridde ne tusobola okuggusa keesi. Kati agenda okuzza amaaso olwa akakyala akapya ke baleese mu faamu. Kati nga tuzze erudda eri ono omuto yabadde yakava mu komera. Alina ennyina mpozi gwe gasseko ne kyali wayitibwa Dennis. Zino birth certificate zange. Yozaagaza ki birth certificate? Njagala funa passporta. Oli sirias ogenda mu bino ebisima amafuta. Kiroozo kya busiru kono oyinza osigala nga gomba emmotoka Nethani. Bw'oba oyagala passport esobola okugifuna tiweetaaga death certificate. Kono bireke maama. Nze njeetaaga ngende njegobereko. Yabadde mu kkomera ne wabaawo amusomeramu kaddiiru ak'okugenda ku bino ebinanka ebisima amafuta ku Saino mu Venezuela. Kati yajja ne kyaliwe Dennis ne bayitawo paka eno ebbali njagala olabe. Magambe tuli kwanjula kwako wabula kasema mukawo obudde mujja sobola ofunamu ekyokuyiga. Naye gwe tosobola kulongoosa kifula aba kyonna bwe kifaanana. Kyaliwe gy'abeera laba bwe bafaanana. Katonda wange maani. Kati agenda okukwata ekuba okuzza amaaso okwekkaanya. Yabadde asuubira nti nnyina yamuwadde birth certificate wabula yamuteereddemu bbaluwa ate. Kati bw'amuteeramu ebbaluwa n'abaako byamunnyonnyola mu bbaluwa ebyamusindikiriza okujja. Mama yamusikana atudde mu kkanisa. Maama sooka olindeko. Maama Nethani. Bami ngenda kusaba syagaludde kunnimba njagala onnyonnyole. Agamba nasikana Martin gw'otwalanga kitaawo. Namusikana ndi lubuto lwo. Katonda wange. Zibadde ziri busa. Sseruganda najja. Ono gwagamba kati ono bulijjo amanyi ono ye kitaawe. Lwaki tewaŋŋamba? Ne mmala obudde bwange bwonna nga mpuliriza ggwe. Kwali kusalawo kwa maamawo. Nze yakkuza era nakuwa buli kimu kyonna kyaliweetaaga. Ebyokunvumirira okunziza ebbali okunkubanga enjiri gwe tonjagalangako obulamu bwo bwonna. Naye ndi musanyufu kubanga tewanjagala olw'ensonga si ggwe kitange. Ndi musanyufu okitegeera nti si ggwe kitange. Amugambye ebbanga lyange lyonna lye mmaze naawe obadde onvumirira ng'oli mukunkuba njiri. Yagamba ku saidi yange mbutuufu nange mbadde mpulira nga sigwana kubeera wano.
ne kati nkitegedde tinyina famire mu kifo ekimu ati famire ye eri wano eno half family kunnyonnyodde ku bya kitange njagala manya kitange yamugamba kitaawe ayitibwa Calum Crane. He was a law student. Yali asoma mateeka. Does he know about me? Amanyi ku nze. Why not? Simugambanga lwaki. He was very ambitious. Yali musajja alina ebiruubirirwa nga ye. I wanted to be held back by Era it. nali saagala kwegamba ensonga z'olubuto lwange zimulemesa egenda gye yayagala genda. Necessarily better. He's not the answer to your problems, Nathan. Kyensobola okugamba nti omusajja oyo wadde yekitaawo si agenda okwanukula ebizibu by'olina munnayi Nathan. Era tajja sobola kubeererawo. Better. Neera kisingako seetaaga kumbeererawo jasi kwagala kutegeera nti gy'ali. N'akwata ekkubo n'atema. Fashion model Serena Russell left the Kati nakyalo n'ayitibwa Serena Russell, fashion model. inn. $2 million is Bali aba never rewarded. abayitibwa aba Red Pepper bamuwandikako kalebule ne bamukuba mu kkooti kati bamusasudde $2 million. Attorneys. Era nga bagamba nti criminal defense Anthony ayitibwa Crane yakikozeeko. That's the last bottle. I have to get up. Eyo y'eccupa esembayo nyina okwata ekubonzo kenkya alina kyaliwe bwe bakwasaganya. Olowooza banaakola apiiru aba Red Pepper. In fact, I may even Sijja kwewunya nga bakoze apiiru ate singa kiba kisoboka nandibadde nsuggestinga getting the guilty, tusobole obbakubira ddala undeserving lowlives. baabano. Money will be punished, I hope. Naye nkusaba owolereze abantu bangi abamenya amateeka ng'ogasseko n'abo abatagwana kanswe gye bujja maaso tolibonerezebwa. You're a devious ape. Nze kyesobola okugamba ngenda fuuka federal judge gwe nga tonnaba Exactly. okusiya ku mpisa zo gwe ssebo. Give Natalie my love. Natalie mundabire I would oyo omukazi agwana Diamonds she's asleep when I leave and asleep when I get back. For all I know. yeebase naye bwe naakwatira okubudayo nja musikana ng'alyoke tunaalabagana olw'enkya ono nno kyaliwo enfanfe nga bw'okiwulira. Katodi akwata ekkuba akomawo yasooka kuyitira ku yafeesi aggale waasobole okweyongerayo. Yajja ebbali tuka ku eleveeta kali aba agira eleveeta agenda okuzza kwe kulengera kannakyala kano olwo kannakyala akapya ke baleese mu basekuritaries ke kano akabadde kabuzizza kooti ye gy'abadde alese quotation gy'abadde ateekeddwa okupresentinga mu kooti n'ekyo kyabena yabadde agiyina mu mutwe jasi yabadde ayagala kubeera perfect with it naye yabadde agiyina mu mutwe kati yabadde ono yabadde alina opanga ebintu bye naye ate yagirese yabadde agirabidde ku ofiisi. Nakyala mupya teri yajja musiikane kayitibwa Kasofia nkutiisizaamu onoonsonyiwa okola ki wano eno Having a great night out with my friends. owaye ndi wano ne bakyali bange emirimu gino gye nnyina okwasaganya. First day in my Naku lwange olwasose mawuzi yaŋŋambye nti ssebo nteekeddwa okukola buli kimu kyonna nga bwe nteekeddwa okukikola dandi okubanga namugamba bireke kankuzeeko eka olwaliro. Are you sure, Mr. Okakasa Mr. Crane Oh, me, sir. osobola okumpita ssebo n'otampita Mr. Crane jankuzeeyo eka emirimu gya gitandikirako olw'enkya tofaayo. Kati bwe bakwata ekkubo genda ono yayitibwa Mawuzi yajja balina ebbala gye batera okuyitira kati agenda okuzza amaaso okulengera ng'alengera boosi we ne kali kasekuritale akapya Whiskey. abadde tabasuubira So, what about you? kaisooka ombulireku gwe One of our secretaries your whole life? oyagala kubeera sekuritale waffe obulamu bwo bwonna obusigalidde anti syaagala kubeera sekuritale wa muntu yenna kati gwe kiki oyagala okubeera An easy job, nandiyagadde okuba nga nkola omulimu omwangu ate nga gunsasula education. nga tegwetaagisa skill wadde education requirement. Yes. Miles's kwegamba omulimu ng'ogwa mile well overqualified. naye ate okugenda mu ogwo ndowooza nnyinza okuba nga ndi overqualified oli mufumbo Really not sure. sikakasa You? ate gwe oli mufumbo What do you think? kiki olowooza I never think unless I'm paid. nze sirowooza unless ng'ogenda kunsasula Green? kati oyagala kuntamiza Mr. Crane No. nkulaba onteeramu gwa liitiriiti nedda lwaki soyagala kuntamiiza kati nga bavuddeyo nakyala akwata ekkubo n'amuleeta ewuwe na apatimenti ya nakyala genda okuzza amaaso okulengera kwata n'amusimba akakopo bulungi nnyo Mind if we sit down? ofaayo senga tusooka nitutula ebbali Rather watch you fall over ndandi okulabanga ogw'ebigo kuba watamidde tamidde dda to get me drunk. nabadde ndowooza ekyozo ki kyakuntamiiza kijja si okuba nga nze sitamidde ate gwe ng'otamiddemu What are you trying to do? Take advantage? oyagala kuneefune olw'okuba nga nze ntamiddemu I haven't decided. ekyo mbadde sinabasalawo ku ki kye ŋŋenda kukolera okay.
ng'akwata ku basooka akasimula kiisi lwoli golaba musaa mufumbo. Milk is bad. Amata gano gaafudde gali mu kacaayi leeta tubiteeke buteesi wano abisawo n'abiteeka pembeni kyava akanyweza njagala weekaanye nabagambye kasema kano njagala tukeekaanye tukawe obudde tusobole okategeera ddala abantu abali mu corporate world emuyisawo paka erudda tukakana amukoonye n'okimanyi kiro kirowoozo kikyamu kye tuliko lwaki ogamba nti kirowoozo kikyamu ekisookera ddala oli musajja mufumbo otamidde oli boosi wange byonna obyogedde sigaanyi kati oyagala tukole tutya anti kino saagala tukikole webituuse neekubye mbu simanyi keekubye kyokka nga kamutuusizza wano n'agamba osaaga osaaga tosobola kuŋŋamba musimanyi weekubye nedda naawe kakandagaana nasooka akafuŋŋana osaaga baabano kakandagamba nedda lodi ng'alemezzaamu tosobola kuntuusa wano hano maane weekyanga n'ogamba mbu simanyi weekuba biki weekuba biki kyava akanyweza bulaadi yakafuukira akabasa yasubaladde dda badde yeefula nti atamidde n'ekirabika badde akyalina kutwanyi maama manye ensonga ezikwatagana ebintu byekawulongojjo mutuno waba talina maanyi agafuna nakyala agenda okugira bwati bwe yamukuba wansi mukazi wattu yaluzinga consciousness mpolampola naaba nga takyasobola kutegeera kati bbanga bwe lyetooloola nga loli amaze okwemala eggoga koze buli kimu kyonna kyayagala okukola. Sophie munnange yakasaako ekiwero n'akabuuza oli bulungi nsonyiwa munnange omanyi ngenze nenta oluyiga siya tomanyiira fuluma apartment yange genda nviira genda yewe sambu simanyi abadde atamidde kaawulire ennaku sibaakakwabudde naye gwe oba omanyi nti omuntu togenda mutuusa mu nsonga oba tolina kyogenda mukolerawo tomwetikanga muteeka mu direction eyo yakemebwa kati kali mukojjusa okuba nga kamuleese yesu agwamu naye mulimu abantu boolaba nga olowooza is a perfect gentleman naye ku nsonga z'ebyamikayiri munaye teweesiganga musajja yenna bw'oba nga toli willing nga toli ready fubanga bw'osobola okukakasa nti omukuumira wala ne bw'aba ensonga atandise ozinyegako funa engeri gy'ozibulankanya omukakanye tumuleadinga on Rodi yadda n'asooka afuna egiraasi nakyala yamuyita mukyala waakomye weeka bamubuuza yeggwe mu butuufu yeetula mundabiro ne yeebuuza oba ekyo kyenkoze nze akikoze ebyaddala kati nga tuvuddeyo tudde ebbali laba enkuba ng'etonnya enkeera waalwo waliwo asuna ennanga Shut up! ngenda basaba naye musirise omuntu alowoozeeko lwaki oyogera ne Faith bwotyo naawe ali mu practicinga lwaki tali ku ssomero olwaleero gwe lwaki toli ku mulimu ngenda sooka mpumulemuko njagala genda ka vacation then tewali tabu nja kuyambako parking ogende ku ka vacation ko bulungi buzibu ki bwolina Callum buli muntu ayinza okulowooza nti wabadde ogenda kuluzinga keesi eyo kono bwe kiri naye yasobodde ogiwangula eyanakyalo yayitibwa Russell Modo kati nga tuze eri kannakyala kano ekyewuunyisa bwe kabeerawo ne kyaliwaako Sophie ali wano abirowoozaamu kyali we yajja yamusika n'ebirowoozo biri wala okukamala kyava atuula waali n'amutunuulira mbadde ndowooza ku kyafuna mulimu mulala naye ate ogwo kyakutwalidde emyezi ogufuna lwabadde kutoba ate kati oyagala funa mulimu mulala alina ensonga ze lwaki okyasobola ogenda ku poliisi munnange
omusajja yakoze kyonna kye yakoze n'omuwawaabira ezo ensonga saagala zoogerako then kati baako ky'oŋŋamba alisimbulira erinnya lyenze ngene muwawaabire ku poliisi nkiyitamu enfunda eziwerera okusinziira ku ngeri gye kyatuuseewo ekituufu kiri nti nze yamusindikirizamu eyo embeera ndi musiru ndi mugwagwa naye ate wagaanyi okugaana kitegeeza gaana mbadde nkusaba oyo omusiru tomuganya kusimatuka na mbeera eyo tomuganya bwe kiba kyetaagisa kufuna ngeri gye tumufuŋŋane looli yakwate kubo najja kati alina emmotoka gy'alengedde paakingi ewuwe gwe yali bbaawo nazze simanyi ki kimuleese ng'akedde Faith ame kitamwe yunaze ngenda kusaba omugulira ayingire naye toyogera ku bya mirimu lwaki nedda baamugobye wiiki eyise emabega ng'ogasseko ne agency gy'abadde akolera bonna baadde akola nabo mu agency abasinga baabagobye kati nkusaba toyogera naye ku bya mirimu onono ex wa mukyala we ayitibwa George ogamba otya emirimu gitambula gitya kyokoli amugambye tumugaa ku by'emirimu alina ennaku taata tusanyisa okulaba munaye kati ate ono abaana baakuza basseruganda ono musangiwe kale waliwo omuntu ayitibwa Miles akubye essimu n'agamba nti akwetaaga ku yafeesi nsonga nkulu agambye ki ekirala kati Miles akubye essimu ewaka lodi abadde ayagala kwewummuzaamuko naye Miles amukubidde essimu n'amugamba nti nkwetaaga ensonga nkulu kyava ajja gwe sooka omuli ensonga ki enkulu endeesezza olina meeting ne CEO wa Trans-Pacific meeting egenda kutandika yandibadde yatandise eddakiika nga 25 ziyise emabega egenda kubeera eri mu conference room kati amaaso n'agatunuuliza kali kana ekimulese ku speedi abadde amanyi obaosankana kya kalina bye kasanguzizza kalina bye kayogedde bye bimuyisa ku yafeesi naye agenda otuuka eno ng'alina meeting y'abaclienti ntambo owaayi kati nakyala abajja alina ebintu byatwala ne basiikana wano lodi alinda elevator nako ne kalinda elevator awulira n'olusonyi mutuufu kamutya tekagala wadde omwesembereza yakagamba olaba ekyo kyaluli elevator wejjira kati balina giyingiramu babiri ne kagamba lekooti nyingirira mu elevator naddamu nankwatira omundeka ne kayitamu keeyongereyo yagamba tufudde bwe bituuse nno ku mulimu kigenda kubeera awkward yamugamba ndi unhappy Miles okusinziira ku nkola n'entambula y'emirimu ku mulimu waneeno osegeera mbadde neewuunya kano ka sekulitale akapya ogamba Sophie yes njogerako ako ka Sophie kikyokalowooleza sikakasa nange ku saidi yange sikakasa kiki enkalowooleza naye kati ebisigalire okugenda kuba kusalawooko olowooza oba osanga nkugambye ebisigaddewo kusalawooko seetaaga kwogera bingi nedda toyogera bingi kale jasimade njagala kufuna opiniyoni yo abadde nga amugamba nti kagobe naye nga tamugambye nti kagobe ali tamugambye nti yakakosezza ono alina kitegera butegeezi kuba ali makiwe enaafu yajja n'akagamba gwe bagobye ndowooza wiiki ejjalo ojja okukima akakyekeko ak'omwezi niwankubali tomazeewo omwezi ekimu kyabe nobadde okyali ku trial mugamba clearing awo deski ogende yabiyiwa bwiyo of course ko kategedde ekikagobya tewali kirala lori agezi kuba nga tajja sobola kukola yamu environment nga mwekali nga siba alina kwekweka alina kudduka kamudde eno kamudde eri final wajja kuba waabitegera kageno kamutayiza ne kajja gyali kikyonjagaza kikyenkwagaza harassed, propositioned, wanzikakkanako raped, nontuusaako ogw'obulisa maanyi kyokka kati ate nongoba mu wiiki yange esooka ku mulimu possibly won. ddala mutuufu ki kyemba nyinza okwagaza nkuwa fresh start I could make things for you. omanye engeri gyensobola okukalubiriza obulamu otya ekisookera tolina mukisa gwolina ngeri gy'oyinza kikakasaamu yamugamba ekyasiro kyonna kyogenda maaso n'okola kijja kuleetera okulabika nga akola cheap revenge kuba kati twagobye bajja kulowooza oyagala kukola kuwolera owulira singa mbadde ggwe era singa mbadde lawyer nandibadde nkuadvise nga tokola ensobi nobaako kyokola kibadde kirungi okwogeramuko naawe genda ofune ebyokola
nga tuuse bali nakya yali ku simu ng'agamba nedda ewuuna ayingidde abadde yakayingirawo. What are all those cars doing outside? Emmotoka eziri ebweru zikola ki ewaffe? Forgotten what? Tuŋŋamba nti weerabiddeko n'okwerabira kibakyaliba abasinga bonna bali wano. Katonda wattu. Who's this? Ate ono ani? Justice. Aba Department of Justice. Kelly. Sikitegeera simanyi obadde olina emisango gyoza aba Department of Justice bakwagaza ki? Hello. Yakwata kafanga. Hello. What has two thumbs, is French, and loves a blowjob? Ono yabagamba nti Moi! bano bakyaliba abasinga bambi balooya. Yakwate kuba najja erudda. Are you all right? Kala musimanyi oli bulungi. Federal judge. Yabaga banfudde federal judge. Bamufudde omulamuzi. Federal judge? Ofuuse federal judge. Kale soba kikkiriza ato baba nange. Kwate kuba namusimba akafumito. Nange kizibu kukikkiriza naye ge mazima. Somebody down there likes me. Kibategeeza ati munaye waliwo abanjagaliza. Bali mu kujaguza. Bali mu kutambuza bulamu. Bali mu kufuna kaseera kasanyu. Lwali yafulumayo n'eccupa. Bamufudde mulamuzi. Kwe kujja pembeni. Mukyala we yajja. N'atuuka waali. Do you ever look at the sky Wali obaddeko n'otulamu engula. there controlling? N'ogamba nti wateekeddwa okubeera n'ofunamu endowooza egamba nti waliwo alimu engula eyakontrolinga destiny yaffe oba entuuko yaffe. Ko nedda sikifunanga. Nange sikirowooza bwe ntyo. So, what happens next? Kati ki ekiddirira? I finish this bottle. Kamalirizemu eccupa eno then ngwe wansi. Next week I get sworn in. Olunaku wiiki ejja bandayize nange ntandike kontrolinga ntuuko z'abantu. It's a funny life. Obulamu buli fane munnange. So quickly. Okimanyi buli kimu kiba kituuseewo ku sipiidi. Earning millions of dollars. Akaseera kayise emabega wali mutamiivu ng'oli mu kunywa ofuna ssente. I would have. Kati esaazira oba kufudde mulamuzi. The amazing thing is I've actually gotten away with it. Yagamba ekisinga okwewuunyisa nti byonna byenkoze nsobodde ogezaako simatuka nabyo. Everything. Buli kimu kyonna oba mu bulungi oba mu bubi afunye engeri gy'asobola okuyitamu nakyo. Kakendo ono omukazi wattu yafuuka stroke eri omusajja ono. Kiina engeri ssebo gye kimulumamu nti omusajja ne bw'anaakwateko n'agamba nti kaagenda amuwa wabiri kiyinza obutakola. Kuba ne Sseruganda amugambye n'okwateko onogenda ompa wabiri essaawa zino bayinza okitwala nti oli mu kuwolera ekijja okubeera ekyekisiru ku sayidiyo olw'okubanga twagobye kati oyagala kuwolera. Nabali wano akasimu kaavuga liyo. Dennis. Into the city. Okimanyi ngenda mu kibuga. Try to find my dad. Kangene esooke nnoonye ku kitange. Hey, Glock. Yeah, I got his work address, you know, so it's. Nafunye waka adresi ye. Tell my mom I'm like sick of Mama wange bw'annoonya ng'akubye essimu gambe nti ndi mulwadde mu ngeri emu oba endala. those car. Ng'ensera emmotoka yaliyo. Well, I was hoping you could break. Mbadde nsonga nti oba osanga osobola ogezaako muyitiramu. Funa engeri gy'okimugambamu nettani naawe. Okimanyi ono musawo mupangulukufu. Mugamba yisooke gwe muliiremu bw'otyo. Kati abali wanaawulira abakonkona. Najja ggulewo. Genda okugulawo waliwo ssebo bakabijje. Bakabidde enje abaahingirawo. Excuse me. Mu nsonyi omu bannange. Baatukana kuba nnyumba batandise sasula buli kimu kyonna. Bakabidde enje abakulembera nno muzibe ekyo ekyewuunyisa. Bali mu nnyumba bali mu kutankula buli kimu. Tell Leo we're looking. Gamba liyo tumunoonya. Owulidde? Tanya. Owaaye gwe Tanya. Picking up. Anti mukubira essimu takwata. Hey, Tom, Abayi, Tanya. can you do me a favor and pick up my Ngenda kusaba onnyambe ekintu kimugenda eri ku law office onkimireyo kyeke yange. expecting you? Era nga bakusuubira. Going to see a man about a job. Nina omusajja gwe ngenda osisinkana yangambye ku by'omulimu. Kati amugambye gwe kwatiko bugenda onkimire kyeke kange eri ku law office. Gina litandise okwasaganya. Kati omuto baamuwadde adresi eya kitaawe. Of course yali amaze okutegeera kitaawe gy'akolera n'akwate ku bajja musiikane. Bwe kiba kyetaagisa oba osanga yeyanjule. Yaza amaaso ayitibwa Callum Crane n'amala otegeera ofiisi we ziri kujja siikana elevator. Yayitawo n'ayingira paka munamu elevator. Kwe kunyiga furo gy'agendako ziba teziri busa ne kana akayitibwa Katanya ne kajja nako ne kanyiga. Okay. Kati nga bali basiriikiridde
Butuufu yawulya nga ayagala kakuba manda naye n'atyamu. Elevator neetuuka ku fulo kwe kalina oviirako era ko ne kavaako. Loole n'asigala ng'agenda. Beta bwetuuka ebbali n'afuluma. Olwo yali atomedde. Excuse. Kali yajja nsonyiwamu ssebo. Yeah, hi. I'm looking for Mr. Crane. Noonya omwami ayitibwa Mr. Crane. Doesn't work here anymore. Anti mwami Crane takyakola wano. Well, can I get his... Osobola okunfunira home address ye gy'abeera. Oyo federal judge kati wetwogererako tetumala gagaba address ye. Yes. Look, sir, this is really important. Ensonga nkulu. Yes. Anne kino kyenduko nkulu nsonga nkulu. Sophie Lennon? Cheke yani Sophie Lennon. Mugamba agende wa accountant. He'll be in tomorrow evening. Bwe kiba kiri agent ajja kuyitirawo enkya akawungeezi. Osobola omufuniraawo ng'ayitiddewoko. Katonda amaze okufuna cheke ya kyaliwe. Jayingire emmotoka yeeyongereyo. Ne bagambye twekayitibwa the guilty. Vigil Specials nga bulijjo ku mutimagano gwa muno waaki. Hello? Oh, hi, Connor. Ogamba otya Kona? No. Nedda. House. Nyumba ki? Obuzibu nga bunajja abadde ku simu agenda okuvaayo. Kati atomere Sseruganda. Sseruganda yeekanga ate y'emmotoka n'agikurashinga mu kasasiro. Okay. Ambuzo baali bulungi. Kikyate. Are you okay? Akirikuza amaaso nga kanna kyake yabadde asikanye mu elevator. Kambuzo baali bulungi. Nze ndyoke sina buzibu. Thank God. Mukama yeebazibwa okubanga olyoke. Nope. Emmotoka ye eryoke emmotoka ye ekyankalanye. My insurance. Insurance yange yaweddeko. Oh, no. Nyina okuyita poliisi bannange ko nedda. By the cops. Ati weetaaga kusumbwa basirikali. Tekyetaagisa. Naye ate emmotoka yo. Ayi kyemmotoka sooka okireke. Kuba yo kennyini nayo mitawaana myereere. You mean it? Sigenda claiminga gwe tofaayo sigenda claiminga nti longoosa oba ki atogenda sasula. I'll give you a ride. Naye nsobola okutwalako gy'obadde olaga. Wherever you were going. Wonna wodda nsobola okutwalako. Ate awo kiba kinkolera. Kubanga ngenda mu Mexico eyo. Excuse me? Ogambye eki? My vacation. Anti ngenda ka vacation yegenda okubeera first day yange ya vacation. Bw'oba osobola okunyambako ntwala mu Mexico. Oli yagamba tufudde. Aya. True. Si bituufu koona okulimba sina gye ndaga. Going for a drink. Jasi neetaagamu ka drink olunaku lubadde lumpanvu yeeko. Okay, but I'm buying. Namugamba kale tewali tabu naye nze ngenda oggula. Koye kaali. Thanks. Kalwali yakwati kuba gyagezeko sisika n'abakulu. Wiiki ejja bagenda mulayiza nga mulamuzi. Yajja abayitaayitamu bakyaliibe ng'ogasseko n'abalamuzi ab'enjawulo. Well done, Kevin. Gavumenti w'akazi bonna abasinga bali wano eno. So this horse walks into a bar and the bartender says, Kali agenda okujja nga kyali watudde wano ne Natalie bali mu kuwaya. I'm sorry you got stuck with this one. Bana y'onoonsonyiwa okuba ng'oli sitaaka n'ono naye. hope you can stay. Mbadde mmutwala. I'm sending the children out to work. Abaana That'll be the strippogram. baabado. That would be typical bad taste, like all. Kali abaali wano agenda ogira bw'ati ng'alengera oli omuwala. Oli omuwala se bazze ku mikolo. Bazze ku mukolo gw'abakyaliibe. Yamuyisawo n'amuleeta ebbali mu ofiisi basooke bafunemu ka private talk. Nakyase bazze. Duli yamugoba n'alowooza agenze. Naye ssebo kalemezza mukazi wuliriza era weekaanye. Kambuuza ensonga zitambula zitya. Ensonga ziri fine. Ate gwe bigenda bitya ku sayidiyo. You know, ever since our little chat. Yagamba okuba tulasembayo okunyumyamu. Nali nsuula sirina kye nsobola kukola. Lawyer. Okukira nti oli looya. Fortune for tweet. Musasula kubulankanya mazima. Like you said, it was your word. Nga bwe wagambye nti kigambo kyo ku kyange. Well, you were a lawyer. Ebyo wabyogedde okyali looya. Occurred to me. Naye kati ngense ne mbitunulamu. Judge. Naye ndaba kati ofuuse mulamuzi. Toteekeddwa kubaako kyokakasa. Accusation. Jasinze kyenyina okukola kuvunaana. Then ojja kuba owedde kali yebeegwa. Legal advice. Leka nkwe ku magezi. Very careful. Beera mwegendereza engeri gy'ogenda okwasaganyamu ensonga zino. Idea what you'll have to go. Gwe tomanyi kiki ogenda kuyitamu amazima ga Katonda mu ggulu. Do that to yourself. Wandiyagadde okwetuusamu eyo embeera etiisa. Oh. Nedda. But I will. Naye ate ngenda kukkiriza. To resign. Unless ng'ogenda kulisayininga kuwa obulamuzi. You can go back to lying for a living. Oddeyo at least oba ogenda kudda mu bwalo yayisoke. A judge. Naye ekyokubeera omulamuzi. Yes. Ng'olina rape case. Oba kale ekintu ekirala. You're upset. Nkimanyi oli munyiivu. Entirely. Era essaawa zino endowooza eri unstable. I've seen what it can. Naye sisimu ngimanyi manyi kiki esobola okukola abantu nga mmwe.
nzikiriza bwe nkugamba nti engeri yokka gy'osobola osimatuka kino obutayita mu bulumi obutenkanika ekintu kite kubanga amazima gali kigenda kubuutikira obulamu bwo bwonna. Labayo nkimanyi kizibu okuba nga tolina mulimu bw'oba oyagala nsobola okubaako engeri gye nkutetenkanya kono sizze wano kutandika bagaininga naawe wantuusaako ogw'obulisa maanyi bw'onooba tomaze ku resigninga by the end of this week ngenda kwatekubo ngenda eri poliisi ne bannamawulire ne bwe naaba sina kye ngenda kakasa naye amazima gali ekyo kigenda kubeera kikwa okussa ku kifo kye bakutaddemu wali nga looya kibadde kyangu okusobola okuva mu nsonga naye kati oli mulamuzi ekyo ekitiibwa kiralamu tebakizannyiramu kamugambe njagala resigninge kati agenda okwata ekuba okoma weeka yasikana Tanya alina gw'aleese ewaka Tanya alina gw'aleese eka. I didn't expect him to be so different. What do you mean? Wow, the offices and I don't know, he's Lodi ali wana ali mukuwaya. Bakwataganye dda bafusse bakyapiiri. Here. Basikana bali mu kiyungu. This is Nathan. Onaayitibwa Nathan munnange. Cardinite. Manye muloka ina gisaanyizaawo ekyokyolwayiso n'ensalawo ngezeeko okumuwa kampani. Labika oli si musanyufu. Yatambula butambuzi ng'adda muli. N'akwata ekuba gya musika n'owaayi. Oyo ani gw'oli naye? Munaina musika nyi ng'eze ekimaka kyepekyekeko. Naye ate mwagala. Aze wano ng'anoonya kitaawe. Tune mugamba asobola okubeerako wano konowa ajja sula mu ntebe. Tanya, oteekeddwa okuba ng'osaaga. Ngayi talina buzibu naawe. Oyo tasobola leka naawe. Ina apatimenti yaffe. Si gwasalawo kwani alina okusigala n'alina okgenda. Tubeeramu babiri. Mugamba kale nsonyiwa. Kirabadde mugamba tuyisa tandika kuleeta abantu bagwira mu nnyumba ng'olwedde nakubudde ebizibu bye nayiseemu. Musaya badde antuusaako ogw'obulisa maanyi kati ate gw'ogenda kwankula abantu ku nguudo ngo balita mu nnyumba. Musimanyi babeere wano. Tula nti kyabugwagwa. Kati nga bamugobera ebweru yagamba omanyi. Ebyokungobera ebweru sigaanyi. Nze embeera nagimanyira kati kyengenda okola kanjira mbuyiwako wano. Kati nga tuvuddeyo tudde eri Sseruganda. Kana kazene kamugamba nti nkuwadde wiiki you have to resign ku bwa jjaaji oba sikinja kwate ku ngende ngambe poliisi n'abamawulire. Lulinga lwoyo badde osobola okisimatuka badde osobola okivaamu wandifunye engeri gy'osobola okitetenkanya wandirimbye wandibulankanyizza amazima kuba balooya kye mukola n'ekibwa ky'oliko alla tolina kubeera mu ezo scandals. Kakati mbadde nkunoonya nno nkuguddeko wabuliddewo ekiro kyajjo weda neyakidde nga neebuuza ali luddawa kono kiri fani obeerawo ng'olina kye weetaaga bubi nnyo kamala obulamu bwo bwonna ng'okirowoolezera ng'okiteekerateekera then kati we bakireeta mu butuufu n'obeera ng'omwana gwe bawadde ekirabo ekinene n'ogenda okibikula munda ate n'obeera disappointed ku ki ky'obadde weetegekera. Ekyo tekyatuusewo eri famire yange. Kwegamba kyembadde ngezaako okugamba nze ku sayidi yange we bituuse mpulira ekyobulamuzi nyinza okuba sikyetaaga. Gwe ki kyoyogerako ssebo? Ekyokubeera omulamuzi nabika sigenda kyetaaga. Oyinza kuwulira otya singa nkeera ku makya ne ngamba nti ngenda ku resigninga nve ku kifo ky'obulamuzi. Nkyesonyiwe nkijjewo. Nambuuza oli siriasi ku ekyo. Lwaki oba toyagala kubeera mulamuzi? Tokyasobola kuddayo kubeera ng'opracticing amateeka nga looya kuba wakkiriza ekifo ky'obulamuzi. Nja kulowooza emirimu emirala. Ojja kulowooza okukola ebirala. We bituuse olabika ogudde eddalu. Oyagala gezaako buli kimu kyonna kye tukoledde kisula mu muguluka. Lwaki? Simanyi kumanya lwaki ozzeemu akajabangu ako. Ono abaali wano yali amuswamye e Sseruganda agenda okugira bwati nga yeye mbutuufu azze. N'agamba otyo kwe kutandika omugoberera mpola mpola. Lodi n'ayingira munda. Olwayingira munda n'atuuka ebbali n'anyiga. Elevator egenze. Ono ye kitaawe.
yajja amugirako mpolampola kati agenda ofuluma abadde alowooza ze mu parking lot ngenda otuuka eno ku level nga taliiyo kumbe road alabika agenze ku level ya wansi yajja asembera mpolampola kati luda waliwo abasiru abali banyagulula emmotoka bwe bamulaba ne bagamba ye lwaki unyagulula emmotoka nga ye waali gwe sebogera tuwa waletiyo kakati kabaka yava waggulu n'abatomera n'abasekula mukono ne guseka laba tagali yakuba bana abagwagwa babasiru babatumbaafu tawo n'amutomeza erudda n'amukoonera nno ddala nyama n'amusawuka ettali maliza omukanyuga gwe tokakwatako zibade ziri busa agenda okulya abasecurity nga bazze abasecurity baga bagenda kwita polisi kasi awuliramu polisi n'atandika Rodi n'ayingira emmotoka ye n'agisimbula kwe kujja asooka amusiika ne Rodi no yona akinda bagambye bagenda kwita polisi agamba wa yingira yamugamba yingira wano Rodi n'ayingira eggaali era bweto n'esimbula ejja esobola okweyongerayo mukasi akano nga tuze bali mmotoka bagenda Rodi amubuuza olyoke takimanyi nti ono mutabani we jasi mutabani wakimanyi nti ono kitaawe amubuuza oli bulungi nti ye mulaba ali mukumaga amaga yeekweka yeebulankanya ate ono looya criminal lawyer abamanyi karakita asobola zitegeera genda okuza amaaso nga Rodi alina empeta y'obufumbo sajja olwede mufumbo kitegeeza alina family. Yamugamba mu kusooka onsanyusiza kyokoze tubibangamu otera okuba abantu mu garagi mu parking lot nedda ssebo. What did I do to deserve your help? Then kati chiche kyenakoze okubanga onyamba ati wali tiwali wadde ne kyewunyisa. What do you do? Okola mulimu ki? Inze Aries, I guess. Yagamba kisinziira. Okay. You're clear here. This is where yamugamba wano oli kiriya era ngenda kujjiramu wano. Haya nagireeta n'agipaakinga pembeni. You don't like the police. Olabika toyagala bintu byakwesembereza poliisi. Lwaki? When'd you get out? Wafuluma ddi? What? Eki? Prison. Wafuluma ddi mukomera mulabye ng'ali mu bintu byakwebwalabwala. Nagambye karakita asobola osoma n'ategeera nti ono mumenyi w'amateeko. Yaganye obuuza ebibuuzo. Just one more. Waliwo ekibuuzo kimu kyesigaza. You want to make a lot of money? Oyagala okukola omudidi gw'ensimbi. Aya. Kakati nga tuvuddeyo tudde erudda mu bbaala. Kumekedde amugamba nti oyagala okukola omudidi gw'ensimbi. Hey. Musaatu ng'ajja yajja n'asisikana kano katanya. Bigenze biti omulabye. Abadde atya. Akola mulimu kiki ekyatuuseewo. Simugambye nti ndi mutabani we lwaki. Simanyi lwaki naye. Kusaidi yange kibadde ng'ekitali kituufu mugamba nti ndi mutabani we. Naye ngambye tugenda kuddamu tusisikane ku Lwokuna era nangamba nti waliwo omulimu gw'ayagala okufunira. So ne ngamba nti kati ku Lwokuna ejja kubeera perfect timing. Tujja tulaawo twogere nga mbulira eby'omulimu nange mubulire nti ndi mutabani we. Naye ate ekyewunyisa mbadde ntudde naye nga sisobola nakikkiriza nti oyo kitange. Mbadde naakavaawo dakiika 2 gwe ngoze. Unaayitibwa Kona. Kona nkola naye. Uliriza. Mbadde nsaba lisingira mbeere wamwe paka Lwakuna mbasaabusabi mbegayiridde paka Lwakuna. Sophie n'agamba kale kiryoke tiwali tabu. Sobola okubeera naffe paka Lwakuna. Karwadi mu butuufu ebintu by'akawala kano ka Sofia bikyamulumya omutwe. Yeebuuza engeri gy'agenda okubijjawo. Kikayogedde kyabadde kituufu. Nga looya zino ensonga sikando ziba zibeeramu. Asobola okwetetenkanya ebyo n'abivaamu. N'afuna engeri gy'akidyekadyeka engeri gy'akirimbalimbamu ne kivaawo. Wabula kati ke bamufudde omulamuzi. Omulamuzi soteekeddwa kubeera mu buvuyo obwo. Ne obanga tolina musango. Naye mbu simanyi ate wakwata omuntu. Yasooka n'atambulira ku muwala ono.
kamugambye nkuwadde week 1 week ng'olizayininze. Kaagala kwegamba kamufirize mu ngeri eri polite, mu ngeri eri hambu, kimulume nenga tewali kyakola. Karodi akomawo tukebali akonkona ye yaggulawo. Ogamba otya mukwano? Bino tulaba nti ogudde bugwi. Ndi mu kufumbira Sofia Kyaggulo. So kati ekyeggulo ky'olwayo kyakumu kye yalinga app. Tugenda kubeera babiri ffe kagweyita mugenda. Tiweetaaga kubaawo. Yagamba tufudde. Kona afuuse ezzike. Kyokka ate kona akola n'oli ayitibwa Tanya. Tovaawo. Kati abaagenda ne n'asika na Sofia. I've just been for an interview. Mbadde ngeze ka job interview. Ate kye kituuseewo. Ntuuseewo ne nkaaba bukaabi. Okaabye? Ekyo kirungi. Sigamba nti oba nali mbaddeko ku interviews nga nze. Naye lwaki tokkiriza neggulira ekyeggulo? Ononsonyiwa. Tanya yabadde agambye Kona agenda kufumbira ewaka. Okimanyi maze essaawa nnambiri yankona ku mulyango teryaggulawo? Okakasa? Ya. Teryaliyo. Oba osanga yabisazizaamu Kona nga tagenda kujja. Tugende gulira ekyeggulo. Ekituufu kiri nti babaddeyo jasi agadde kujjawo ono. Kasooka omuli ekugwe ne Tanya. Muli ku item ko nedda. Tetuli item. Kati mugenda kubeera item. Why do you ask? Lwaki obuuza? Like I said, I'm nosy. Nga bwe nkugambye nti nze nyanga nnyo okulingiriza mbita nkwatako. I'm noisy. I don't know. I'm not much of a judge of women. Ekituufu kiri nti siri muntu alamula bakyala. One who's had his heart broken. Oyogera nga agamba nti baali bakumenyeeko omutima. My ribs mostly. Baali baamenya omutima ne batwala n'embiriizi. Si bangu. Tanya for? Tanya omanyidde bbanga ki? Oyo okuva nga tukyali bato. Munywanyi wange nga bw'okiwulira. She's the best person I've ever met. Ye muntu omusufu gwe nali sikanye ku nsi ya Katonda. No idea how lucky you are that she likes you. Oyinza okuba nga gwe tokina mu ndowoozayo nti kwegamba akwagala. Takuyinaako ttagali. It's a good thing I called me reservations, huh? Kirungi nakubye essimu n'enkola reservations. Data. Mugamba si gwagenda osasula zagenda osasula. Kati baafuna akaseera akasuufu, baafuna obudde banyumya. Baakomawo batamidde. Tanya agenda okuzza amaaso. Ennaku zino naakwatagana nnyo n'oli Sophie. Naye mutuufu ekyo kibadde kyakwemalirira. Wategedde mu tulina oteekateeka ononsonyi wabadde ensobi yange. Amugambye ekyo kyabadde kyakwemalirira. Wategedde tugenda kutegekera kyokka ate n'otatuuka. Oli ye yamutegudde gwe n'owedde. Owedde nkubuulira. Kale ndowooza kanzireyo neebake mu lukuubo kuba manayi sirina kyakkola. Kati oli promoted to sofa ogenda sula mu ntebe. Sebo kamaze ne kamukkiriza kyokka ate Tanya bwe yali ayagala abeerewo kaamugaana. Katudde erudda. Ono yajja ebbali awulugumya akafanga. Essimu evuga. Lodi abadde agenda kunzika mutwe. Oba kuteeka wansi mutwe kugikuba kigo. Essimu neevuga n'agikwata. Agamba Sophie bambi. Sophie n'essimu nno yo beetaaga gwe. Abuuza ani? Gwe mugambe bwe kiba kisoboka essimu eno yandibadde agikwata kiri agent. Ali ku ssimu agambye ensonga eri agent. Nakyakwe kuvaayo yajja. Wuyo kwali. Sophie. Nze Callum Crane. Mbadde njagala twogere. Saafunye kadde kwetonda bulungi ekyo kyaluli. Manyi wanguddeko. Ne kati ndi mukutya. Era saasobola kuliakitinga bulungi. Weegire Gasiya. Kayomba buyombi essimu ne kagizaako. Namanya akagwagwa kano kali serious. Abadde yeewaddeyo kwegamba agiteeke ebbali akeetondere. Kaganye. Bukya ku makya. Naye olwakuna sirugala lwagenda osikana kitaawe amuwuliye kalimu ke yamugambye omuwa. Your dad. Nabadde osogenda sikana kitaawe naye engeri gye weekolako olinga agenda kadeeti. Ndabika bulungi? Era ddala olabika bulungi. Sophia ali luddawa? Tanya ebyekiro kyajjo. Nze kyenewunya lwaki omwetaaga omukyalo oyo. Ye lwaki abasajja abasinga bakitwala okubanga nakyali attractive. Anyway, yobiveeko. Kafunyeemu obujja bambi.
kyengenda okusabira mwegendeze ekyo kyolwayo Nathan. Sometimes people can turn out to be a really big. Ebiseera ebisinga abantu bamanyi ofuuka ebinyiizo. Either gofuka ekinyiizo eri kitaawo oba gokitaawo okubeera ekinyiizo kubanga kirabika mu kotesi mwe koogeredde ekyo kirabika kamulabanga kinyiizo. Kali ajja asikana road munda ayita waatula munda bulungi nnyo nga zaawo akajje. Waliwo kye njagala twogere mukono ebyo jja byogera oluvannyuma. For now njagala osooka owulirize. Nyinamu engeri ya tagali. Ndi muntu ali successful, nyina sente, erinnya lyange liri bulungi, nyina amaka amanene, nyina family erabika obulungi, buli kimu kiri fine. Ne nyinamu engeri ya tagali. Obuzibu bwe nnina bwa blackmail. Waliwo omukyala manyi twagenda ne twegadangamu. So kati ayagala gezaako tekinga kusia position gye ndimu, ayagala kubaako ebirala byasaba. Esaawa zino atiisatiisa ku destroyinga kali yange ogasseko ne family yange. Musimanyi agenda bye twakola naye abigambe bannamawulire. Lwaki togenda bugezi ku poliisi? Olw'ensonga bwe binaagenda mu poliisi, bwe binaagenda mu mawulire, ate era story egenda kuba evaayo kwegamba kijja kuba tekinkolera. Okitegera? Simanyi otegeera kyegamba? Nedda sinaba kutegeera bulungi, tuukira ku nsonga ki kyoyagala kukolere. Ono omukyala singa abula kiba kitegeeza ekizibu kyange tekigenda kuddamu kubaawo. Lwaki obiŋŋamba? Olw'ensonga nzikiriza osobola okunnyamba kwegamba mulabira mu kotesi ya bumenyi bw'amateeka. Lwaki olowoleza nze? Olw'ensonga ekyaweetaaga sente gwe kennyini. Ate mulindooza nti osobola. Kale ne wobanga si gwakikoze oteekeddwa okuba nga olina connection asobola okunnyamba ku kizibu ky'omukyalo ono. Nsigaze olunaku lumu lwokka bwe ruti okuba nga atuukiriza ekyo kye yantiisatiisa nakyo ekyogenda mu mawulire. Ye bakasa mulimu ekifaananyi ky'omukazi gwe njagala onkolereko ng'ogasseko n'amannya ge ne adresi ye. Mulimu ne$50,000 ze nkuweereddewo. Bw'omaliriza omulimu ngenda kwongera $2,000 n'ekiruzi $3,000 wamu. Bw'oba tozaagala nga bwe nkugambye nkakasa oteekeddwa okuba nga olina omuntu gw'omanyi asobola okukola omulimu ogwo. Lwaki oneesigana ensonga zino? Anti nkimanyi sigenda kuddamu kulaba. Bw'otannyamba amazima gali nti ngenda kubeera dead. As simple as that. Kyekyo ngenda kuba nsiranye obulamu bwange bwonna bugenda kuba bukkirira wansi mu drain. N'agamba kale tiyataba namugamba nti ndi mutabani wo yafuluma bufuluma emmotoka. Olw'ensonga Sseruganda yamulabira mu karakita eri obumenyi bw'amateeka. Amugambye nti ekikuŋŋambisiza gw'abankolera olw'ensonga sikulinako connection, ate bw'onooba omaze ojja kubula sigenda kuddamu kulaba. Yakwata ekkubo n'ajja ebbali. Ngenda okuzza amaaso nga kirabika ne wano baamugobye. Kali yakwata ekkubo n'asikana bakyali be n'abagamba. Kuliko oli ayitibwa Liyo, Liyo alina ebizibu alina bamafiya abamunoonya. Ono amugamba nti wandibadde obikula envelope. Nkitegeera. Ogenda kikola? Alisi gwe twala butwazi ssente oyitemu. Nze ngamba twandibadde tukikola. Bw'oba gwe togenda kikola nze mpa nkikolere. Olw'ensonga tamanyi nakumanya. You know, cars are one thing, but maybe it'd be good, this woman, to do justice. We don't know that. Look, he's my dad, okay? I can't do nothing. Open the envelope, Nathan. Fuck, shut up. Look, we're not going to the police, and we're not going to warn the world. Onagamba nti oli kitange. Sigenda kuba kwegamba awuli yandiyagadde okikola ku lwa kitaawe. Don't worry about your conscience. Bw'oba gwe togenda bikola nga weerayikidde consciousness yo, then kati ffe tuwe tukikole. Besides, make up for my car. Ekyo kijja kuba kinyamba kuba n'emmotoka yange wagisiranya. Leeta gwe leeta. Nimu 15,000. Leeta. Munveeko. Katuli agamba yete tiyandiyagadde kutta muntu. Envelope tannaba gibikkula, tannaba kumanya mukazi kigoba mugamba. Gwe togeza n'osuula. Gweyo business. That is business with money. Yeah? Omanyi? Seetaaga. God! I don't want. Sigenda kwenyigira mu bintu bya kutta abantu, ate sigenda namwe basinikiriza mu bintu bya kutta abantu. Kisajja goli kigwagwa man. Uli kisiru ku mbaavu. KWX Morning Classics, news and rush hour traffic. Kati olunaku nga lutuuka
Seruganda yakwate kubo najja n'asooka asoma amawulire awo alabo batekana bagenda mu mawulire kakali nono yakera soma amawulire alabo Seruganda yatadde mu resignation n'agasoma nono n'asoma ono ekimusomesa amawulire kulaba oba oli yakutte kubo n'abaako byateeka muno ekimusomesa amawulire kulaba oba Rodi yatadde mu resignation ye yali signinze ku position y'obwajjaaji amugamba onoonya mirimu ko nedda abadde alina kyanoonya n'ekimubuze nabali wano essimu neevuga. Alo agenda okuwulira ng'oli ayogera yajjako bujja abadde ani oyo ku ssimu? Tiwali muntu. Okay. Tanya waliwo kyenjagala okuliiramu kakali nga tuvuddeyo tukwate kuba okudda eri Seruganda ono Seruganda ayitibwa Liyo teyazikiza yamanya omwala guli gye guggukira n'akwate laba mukama bwamuyamba n'atuukayo ng'ebbakaasa gyeri ebbakaasa eno mulimu ssente 50,000 eza $, mpozi ng'ogasseko n'ekifaananyi eky'omulimu gwe bateekeddwa okukola oba Rodi gwe baadde bamuwadde okukola ogw'omukyala gw'alina okutta then alyoka abanja $2.2 $3 awamu kati agenda okuzza amaaso ekifaananyi n'akiraba musajja ki oyo gw'otayogera? Deadline ye badde eteekeddwa kubeera ddi? Lwabadde lwajjo naye kati bikyalina makulu tagenda kulizayininga omusajja ono yategedde ndi mumusaagisa nabadde mumukanga mukulaba we bituuse kati sikiwa nti nkyasobola okweyongerayo n'ensonga zino. Sophie sikiwa nti weetaaga mazima gange gweyagala nkugambye nti wabadde okoze ekintu ekituufu anti genda maaso. Sophie wakoze ekintu ekituufu oba osanga namukanzeemuko kale weyabeeredde omutima ye wiiki ye yamuyisizza bubi era nkakasi abadde takikkiriza nti nnyinza okikola. Mukazi watwasazewo ensonga yeegumye ngambe nabadde mukangamu okulaba naye waayo akasajja kati ono amaze ofuna ebbakaasa adresi kweri n'amanya g'omuntu gwateekeddwa okuta n'ekifaananyi kwekiri kati yeebuuza nkoze ntya essente olwedde ettaano azirina n'ekyo bikatattanga ku muntu bukyanga abaawo ne kati alowooza kasente bamafiya bamunoonya bamubanja loli akwate kuba okuddeka yakomawo eka nga mukyamuukirivu agenda okuzza amaaso nga mukyala we gy'ali egiraasi yaki yamugamba nti kati ntegedde olabika obadde akaseera kayisema bwe gubadde n'ebizibu ke kaseera neetonde akaseera kayisema bwe gambadde mbunkenke mbadde siri mwangu kubeera naye ki ekibadde kikutagaza? Bibadde bya mirimu ensonga nsobodde ozikwasaganya mbeera ki eyo ebadde kutagaza ebadde kutadde ku bunkenke ekyo tekikyetaagisa olw'ensonga ekizibu kyayiseemu ensonga namaze ddo gikwasagana nagitereezezza ebiseera bisinga sikutegeera nno mwami wange naye kati mpitamu oyitamu ngenda mu therape bane njagala weekaaje kyogamba obali tosobola kumisinga genda wa shrink at least olwali lulokka ekyogenda eri shrink kiyamba bufumbo bwaffe bufumbo bwaffe bwetaaga spicing bwetaagamu ku birungo kakati ekyewunyisa nno omukyala bw'ava ewaka agenda wa mukwano gwa bbaawe n'alyoka akimutuusaako naye omusajja ono akola obwenzi oba si kyalina ebimusumbwa waliwo ekitali kituufu omukazi akola obwenzi omukazi akola obwenzi maama nnyabo ono agenda ofuluma Liyo manyi tubadde tukunoonya muganda wange tubadde tukunoonyeza buli wamu wonna Liyo no bamuguddeko ababaaya. This Sophie is so gorgeous and smart and Sophie ono muwala mugezi ali fane what she sees in you. Gwe teweebuuza ki kyakulabamu omanyi nze kyema kikimu kyo katalina kyamakulu kyandabamu y'ensonga lwaki ngenda kuddayo nsobole nange obitegeera. Getting your heart broken
You know what you should try sometime? Going for Baba who's actually interested in you. And what makes you bajja bawaya romance? nekana akayitibwa ka Dennis manyi kakyalika akaagala nnyako alisi ko kalowooza Very objective. baba no I can see things you can't. Yeah. nze ebiseera ebisinga mbeera so objective y'ensonga lwaki ndaba ebintu ebimu byotasobola You kulaba gotta get a hold of me. And I guess this is it. Take care of you. aya kale ngenda kusaawa efeeko kabulaza Too. ono yasooka n'abawaako 5,000 gambe ezo 5,000 tezimala Today, I'm doing a job. Big job. olwayo waliwo akalimu ke ngenda okukola Please. ate akalimu kagenda kubeera k'amaanyi That I was over you, but it's true. Oh, it's true. Sing along, Leo. jangu tusooke tukooke Sing it. Darling, what can I njagala okooke nange Louder, Leo. wogana sikuwulira wogana And I don't know if me, please. I'm just saying yogera ayimba Over you. Crying over you. baba kaseera ne kagikookinga I'm crying. kuba ekyasi nga temuli kyasi tekibaddeawo last chance olaba gwe Disappoint. yamugamba ngenda kusaba don't disappoint me koye kale boss sigenda ku disappointinga kiriya wata omuggo ne bamuyisaawo so muzibeyo wetabu muzibe mubaaya ala bo yawulira nga kibadde kimutuddemu omukulu akwate kuba akomewasika neriyo agenda okuzza amaaso kyava alaba ekifaananyi liyo najja kabulaza kiki ekigenda maaso wayo Beni aze wano nankyankalanya omuwadde 5,000 tongamba nti ogenda kukola omulimu guguli liyo Dennis, what do I care about some bitch? yamugamba nti essaawa zino nyina ebizibu byange bagambye nfayo ku musege oyo musege she's bad luck togezaako sente ngenda zeetaaga oba si Kibeni agenda kufukira kabasa sente ngenda zeetaaga yajja Katwanga kyaba agisaako endagirira agirina najja asimbule Katwanga yeyongereyo ono yagamba tufudde simanyi kikyakola kasooke nkubire munywanyi yasaa kubire munywanyi amugambe man ono kabulazi alabika naakalimu kali agenda kakola tenodi esimu gye yali amwadde kwasobola omufunira alina kuba mu maka g'abasofi esimu evuga tetuliimu essaawa zino osobola ogezaako tulekera obubaka kasomala owulira eddoboozi lino buno obubaka njagala buweereza Netani yeebuuza oba n'enamba entuufu kwakubye kubaka this is an emergency bwekyo Katwanga yayitawo nejja paka erudda ne parkinga amala okebera ku address n'agamba oke kansikemuko katono wano address amaze gikonfaminga ewali akalimu Katwanga yagisika n'agireta n'agikweka pembeni abali wano kannakyalanga kaakano kayingira ate ne weggala tufudde why yeah mama I'm here for number 10, but they're not in right now. yagamba mbadde nze kusisikana namba 10 naye tebalimu essaawa zino so mbadde ngenda kusaba onzikirize ennyingire
Yeah, that's her, Mrs. Ogamba Mrs. Gilbert kono yesingama mukyala Gilbert. Bami nkwegayidde mama. She usually gets home in about half an hour. Atera kutuuka. Wait for her inside. Tough. Omugambi agenda tuuka mu dakiika nga 3. Sobola omulindira awo. Yabadaga waninde sene nsooka mulindira munda awo kono nedda. Mulindira ebweru. Aya. Mukazi watu watuuka bw'ati n'ateeka kawulirize obubaka obuliko. This is a message for Nathan. Buno obubaka bwa Nathan. It's the right number. Bwe bange eno enamba entuufu kwenkubye. Yeah. Hey. Mugambe nze Dennis ewaka bwe kiba kisooka nkubireko ensonga y'emergency. Hello? Nathan. Where are you? Oliwa. Anti mbadde naakakoma mu kibuga. Ngenda tuuka ndowooza mu dakiika nga 10. Ndi wano ka bus stop. Nzije onoonsonyiwa munnange. Olwayo ndi mukoowu. Nnaku lumpanvu yeeko. Dennis akubye ne wana essimu. N'agamba nti mukubireko ensonga z'emergency. Ngenda kusaba ekisumuzo ngenda kusaba okireke wali mu mailbox. Nathan, soko lindeko kamala ova ku ssimu. Sophie, soko lindeko. Katonda wange. Waliwo alemeddeko. Gwe kiki naawe? Excuse me, ma'am. Nsonyiwamu maama. I'm still waiting out here. Nkyali wano nninda mukyala Gilbert. I was wondering. Nembadde neewuunya. Are you sure? Okakasa agenda tuuka mu dakiika 3 kuba mutuufu nninze nkooye. Tosobola kundeka ne nnindira mu ndebweru kimpisa bubi. I'm still waiting. Nkyali nze waŋŋambye dakiika 3 nkyali wano nninze tajja. There's a bar on the next block. Waliwo ebbaala eri awo. Lwaki togenda mu bbaala? Now. Anti njagala kuyingira eyo munda kati. Mmanyiira. Njagala kuyingira munda eno kati lwaki? Ono musaatu ali wano alinze kasimu. Nathan n'akuba. Dennis. The money, the photo. Anti liyo yagudde ku bakaaso mwabadde sete n'ekifaananyi. Alabika agenda kuttaka musege. Nathan, do you hear me? Nathan ompulira kyegamba. Kati oyagala nkikolere ki naawe? Sophie doesn't want to see me again. Sophie aganye tayagala kundaba. No place to Nina $10 10 mu nsawo yange sina na wakusula kati oyagala nkole ki? Anti singa abadde Sophia wonga gwe bagenda okuba at least wandi waddeyo obudde. Kono ki kyotegeeza? Ndozula bwe njogedde ku Sophia n'olyoko waayo obudde. The woman's name is Sophie. Omukazi gwe bagenda okutta ayitibwa Sophia. Sofiani. Olaba kati ekyo kikuluma olw'okubanga owuliddeko erinnya Sophia. Lennon. Ayitibwa Sophia Lennon. Dennis soko lindeko. Aya. Making this up? Onimba. Ate kati nga lwaki mba nkulimba? That's the name. Yerinnya ly'omuntu ateekeddwa okuttibwa yabadde mu bakasi ateekeddwa okuttibwa. Yajja awulugumya akafanga. Sophia Lennon gwe bagenda okutta n'adresi agimunnyonnyodde. Kati jikiro yabadde tamugambye ku linnya lya muntu ye gwage. Yamubulidde gya Sophia. Naye teyamugambye nti Sophia Lennon, ate teyamugambye ne adresi. Yagamba tufudde okujjako enamba y'essimu ye oli abadde agiina. Akuba essimu. Ono abali wano essimu neddamu neevuga. Katonda watu. Ayagala mugamba ku ki ekijja. Alo. Ogamba otya maama? Maama weno yakubye. Kati Rodi. Kino kiriyo kyamanya nti Sophia tagenda kugulawo kye kyakola. Kyasalawo kiwalampe kiyite eno waggulu. Kikyo kiri mu kutetenkanya. Ne kijja. Bane njagala olabe. Nabagambye tuli kayitibwa the guilty. Vijja jo specials nga bulijjo ku mutimagano gwa muno waaki. Kituuka ebbali. Ne kikoona. Kyagala kugulawo. Tufudde Katonda wange. Wano biganyi. Kwe kulemezaamu ne kikoona erudda. Lwaki tomwesonyiwa? Kono sisobola. Mama kirabika nalina omusajja amutagaza. Kerero kye yakola. Yasala wadduseewo bigere. Yasala wadduseewo bigere kuba nti yali wala. You don't have to tell me. Anti oteekeddwa kuŋŋamba. Then tell me. Then kati mbulyawo oba oli oyagala kuŋŋamba.
shouldn't have told me. Bannange maama ayina ebizibu maama Karodi ngadde bali ng'asooka atunia mukyala mukazi watu ali mu kujja mu ngweye maama ononsonyiwa ngenda va ku ssimu kiki oyina kaddeeti maama ayina ebizibu by'omusajja abadde abikaabiramu muwala we essimu yajjawo bujja n'agiteeka erudda kalino kirodi kiri waggulu eno kinoonya ngeri gye kiyingira munda baabano kyajja bali nekisikayo bino kisoka yoke kati nsobola okuyita wano kigendo gira bwe kinga bwe kiba kiyise wano wali road nakya kiba kimufuna bulungi mitwale 2 n'ekitundu sebo sente nkola sente kijja kiyitamu mpola mpola nakyali mu kutegeka kibaafi ngenda kuba kibaafu kyajja kikirira mpola mpola mukazi watwali munda Rodi aleta misinde wabula ekyebuzibwa n'asobola okumutaasa sinkagala jja misinde kirodi kyayingidde dda munda kiri eno miwaatwa gye kyeteteekanyiza kyagala kati kuyingira paka munda mu nnyumba abaliwo n'awulira akonkona genda okuggulawo oli oke oli bulungi bannange yesi ndi oke sokoleke oyina ovaano ng'obudde bukyaliko nolwaki sisaaga Sofia ntoli seefu ebiki okola ki ekitegeeza omumanyi si we kiri Callum Crane omumanyi ekiki mbulira amazima Sofia mbulira amazima jasi mbulira amazima binkwatirako wa bisegeeza amumanyi omusajja wamwendako si bwakikola wamwendako then ate noyagala omuggyemu ssente tonkwatako gwe jako musembera ate mukazi watu bimuletera mbeera gye yayitamu mbulira at least baako kyongamba tonkwatako gwe naawe genda kituufu si bwe kiri fuluma gasya genda mbulira amazima kana lero yamugamba nti omuwala namwagalako bwagazi ne kase yategera mu nyina sente nyina family nasala wagezeeko okubanga ntiisa kati yagala sente endala ayagala kunsiranya lero lwebo yatuukayo akawala yakajaji nga bujajinze olw'ensonga kalinga kakomando kikisooka mu byonna kyakubi oli kitaawe kati alabira ddala kano kaali kaagala kubba kitaawe naye yatuuka n'abirowoozaamu amugamba Sofia gulawo at least twogere nakyeyagaana okuggulawo gamba owaayi kamwesonyiwe ye mukazi watu ali mu kutya agenda ogira bwati ng'alaba oluggi lw'eggula ye kyamwewunsa lwaki oluggi olwo lw'eggudde Rodi yuno eno ku madaala kati akwate kuba lugali abaddayo n'agamba naye omuwala kamwesonyiwe kambaleke nekyembadde nsubira si bwe kiri abadde asuubira okusiikanayo naye liyo taliiyo agamba kambyesonyiwe muleke kasaali seefu ono agenda ogira bwati ng'alaba ekigatto awulira ebikoona yajja mpola mpola kuggulawo Rodi afulubyebu yuno eno kabulaza n'amusalako gwe
Tufudde ono agenda okujja bwati n'alaba Katwanga y'omuyaayi n'amanya omuyaayi gyali. Yalaba Katwanga y'omuyaayi n'amanya omuyaayi gyali. Sophie gulawo. Kumbe Sophie ali mu lutalo. Pata kirodi n'akitaagula. Ekisumuuzi akiina ayagala kuggulawo. Rodi yakuba omukyala. Yamukuba omutwe. Ono alwana kuggulawo. Yagulawo najja. Kiri mukuba nakya kimukuba omutwe. Ha. Kyamukuba. Nikimaliyako obusungu n'enjala y'obwavu yonna. Kimaliza kikwateko bwe kivaayo. Kiba kikirya amadala ne kiwulira ajja. Kusooka okudduka ne kirya ewa. Rodi ajja miside. Alabye Katwanga ya Chapiiri. N'amanya kirya alawunda. Nno obuzibu nga bunajja. Ayingidde munda kyo ne kifuna gapu ekiyita kitandike kigende. Aya basi. You don't mind? Ndowooza tofaayo ku. Hey, why do you sound so surprised? Lwaki weewuunya? To Christ, Callum. And I personally... Nze kimanyi sisitawo akkiriza mu bintu by'emmandwa. Muntu musamize. Abato nno bajja. Did Faith tell you she got into drama school? So, my check passed the... Faith yagambye nti yayingidde mu drama school. Gwe kati baba bagenda ne basikana Sseruganda ono nno kyaliwe kyokka kyali wamwagalira omukazi. Watch some, that's nice. Ono omukazi naye bw'omulaba tosobola nakikkiriza ati akola obwezi. Katonda wange. You remember that secretary we had recently? Ojjukira sekretary gwe twali tulina. What's she done? Mawuzi gwe yagoba. She was battered to death. Akoze ekyati. Baamukubye no mu apartment ye bamukubye bubi nnyo paka kufa. You know who did it? Baategedde yakikoze. Anti abasirikale. Spaghetti on a plate. Abasirikale jasi bali mu kunoonyereza. In other words. Obamanyi naawe. Rodi yagamba otyo. Okay. Shouting and screaming. Yabadde awo ng'awoggana nga bw'akonkona oluggi naye ng'omukazi agaanye okuggulawo. Nange saani mugudde okusa ku ngeri gye yali yeesa mukono wali omulabyeko. Namulabako wiiki ng'emu eyise emabega. Yali asula awo mu lukuubo awo nga weebaka. Naye sina nze kye namugamba. Naye embeera gye yali afaananamu yali talabika bulungi. Ne babuuza Kona. Kona yabagamba ayitibwa Nathan Corrigan. Abadde yeesiba ku Sophie okumala ebbanga. Naye nga Sophie tayagala mwesemeza talina kyamwagaza. Tekineewusa okubanga akoze ebyo by'akoze. Tekineewusa wadde eri dakiika n'emu. Muvubuka abadde asobola okubikola abadde abirabika. Kati liya amaze okukola ogugwe ayagala bagende babanje. Gulawo gwe naawe. Yajja asika ne Netani. Gulawo. Yaggulawo. Aliwa. Aliwa. I don't know. Simanyi wajjali. You tell him. I want the rest of my money. Or his dad's. Mugambe njagala ssente zange oba siki. Oyo kitaawa ajja kijjamu enjawulo. Okitegera ke gambye. Mugambe njagala ebiri kitundu gyange nze omulimu gwabwe maze ogukola. Ebiri ekitundu gyange njagala. Mukulu akalimu yakakosa abanja. Ono yaggulirawo Sseruganda. Allah. Man. Thanks. Ekisookera daawe bali. Can't keep doing this. Man, sigenda kubeera mbino nze. Huh? Olowooza njagala biba. And let him get on with it. Lwaki gwe tokubira Crane n'omuwaseteze Leo n'omuwaseteze? All right. Gwe kyoba teweerabira nti oli yase Sofia. What do we do about this? Kati ogenda kikolera ki kino? Ensonga ogenda zikolera ki? I got her killed, man. It wasn't deliberate. That's between Leo and Crane. Yamugamba nti omwalo ono nze musseko ono nedda si gwakikoze ekyo kiri masekati galiyongo gasseko ne Crane. Tiweerabira ensonga zino nze yazireeta eno singa saazireeta eno oba osanga tina kyati yandifudde. Can't give up your dad or Leo without giving yourself up too. And even if you try it, they're both gonna finger you anyway. Soko mpe kayaga. Amugambe tolina ngeri gyogenda sola byebalama ne wonoogezaako byebalama gwagenda okomekera nga oli mu shit. Conspiracy to murder probably.
Esaziro basobola okusiba emyaka 15 conspiracy to murder. What does that matter now? Ni ate sinze yakase kati ate kyali nsonga. Yote kyali nsonga bago yakase basigo wakase. Mawuli gagenda ofuluma ate Seruganda sigo bakubamu. Ye suspect yaliwo. Hello. Hello. That's me. Njaga tusikane sebo. I didn't think anything was going to happen. Nabade siwanti waliwo ekigenda okutuukawo. Neetagamu akadde okunoonya seetezo ko ntusiikana kiro. Sente sizirina tusiikana kiro. Jangu ekiro ku docs ku saa 6. Va mu ebyo. Why'd you want her killed? We shouldn't. Lwaki omuwala wabadde ayagala afe ko tetuteekeddwa siikana? You don't look happy. Tulabika kubeera musanyufu. You got caught. Yeah. Bakutte kono ya. Why'd you want her killed, huh? Lwaki wabadde oyagala omuwala yattibwe? Take the money and get out of Twala sente fuluma eggwanga. Njagala mazima. As to me. Yeah. She wanted to tear my life. Yabadde ayagala siranya bulamu bwange. Gurooza kyanyumidde okubanga afuba kyanyumidde okubanga bino weebiri. Mbulya buli kimu kyonna. You see, now I prefer we. It's much more comforting. Yamugamba nene ensonga tugirimu babiri goyinza okulooza sigirimu naawe. That was the whole point. Tiwaliwo nsonga eri masekati gange naawe yensonga lwaki nakuwa akalimu kano. Sina ties naawe. Father. Anti wandibali tolina ties nga tobadde kitange. What? Ogambye ki? 1975. May 1975. Players for the first. Sonic baali bazanya playoffs omulundi gwabwe ogusooka n'ogenda ogwa kakyala. Kayitibwa Kamadlin Tana. N'okeggala. Yali one night n'afuna olubuto nze gwe yazaala. Say to you, but I got scared. So ku lunaku lina ninize kugamba ekyo naye ne nfunamu okutya. Kugamba nti ndi mutabani wo. Aya. Gwe stupid little shit Katonda watu. Anti obadde olowooza tetulina ties. Bwe bankwata. Gasiya genda. Yatibula emmotoka mu busungu obw'ekitalo. Aya. Lengera. Mukasiya kano nga tuvuddeyo tudde erudda. Mukazi watu yajja bambi. Era bw'ajja n'ayita wayingira ono yayitibwa Tanya. Ng'atuuse bali ono yamuyita Tanya. Ngenda kusaba onnyambe mukwano. Tanya soko lindeko tusoko before nga tunaba kwekyanga. Ekituufu kiri nti sinze yamutta. Sinze yatta Sofia. Saakikola. Bami nkwegalidde mpuliriza. Mpe ensonga emwe ennungi weeti lwaki nteekeddwa okwesiga. Anti ensonga sigiina. Sina nsonga gye ngenda kuwa. Naye kubulira mazima. Let's celebrate. Ekindeese wantu tusobole okujaguza kuwono kaali. Waliwo ensonga etujagusisa. Namugamba okimanyi ndi taata. I suppose when you think about it, it's surprising it doesn't happen. Yamugamba nti bw'okirowoozaako kyewunyisa. Ebiseera ebisinga kitera kubeerawo kinantalabika ogwa muliri n'omugwira ne bikomekkerera nga bivuddeyo bwe bito naddala kati ku muntu nga ggwe. Okyegera. Yamugamba kiri amazing. Akasi akobererawo nga mulimu ensonga ezimu z'otatwala nga nkulu naye ate nga ze zikyusiza obulamu bwo kikuleetera ate okuddayo emabega n'ogezaako okuba ng'osiima kati nsiima Natalie. Musimira mu buntu obwo obutono bambi bwe mpiseemu naye mukazi wattu. Mpozi ng'ogasseko naawe munnange. Ate okirabika teyakisiima ekyakuba ng'onaasiima mukyala we. Webale kuwuliriza Brent. Kirabika emboozi yange ekubwa akangene nfune gwe njikuba omulala. N'ayitawo. Oli ate awulidde bubi okuba ng'ono. Kati mu kaseera kano nga tuzza erudda. Yajja. What is this place? Kafo ki kano kondeeseemu? Eno rental property. Be safe tonight. So kati wali agenda kwata kubo kujjamu ndoozi ajja kujjamu agenda okubeeramu agenda kujjamu lwankya. Wantu tusobola okubeera safe. Nakyakulamu bano aba property consultancy. Bali mu bintu by'amayimba. Lwaki wagenda ku poliisi kono munaye ebyenkumu byange byabadde mu apartment. For stealing cars. Olwedde nyina ne likodi kono yakuba amamotoka. Nagamba poliisi gyesiga. Sam, but I have to trust you. Kineewusa okuŋŋamba nti gwe poliisi togyesiga kati ate nze neesige gwe. Ekituufu wano wendi nange ndi mukutya Nethani.
ndi mu kutya ge mazima. Kyatuusewo eri kyali wange kyantiisa okamala. Kyali wange tuvudde mabega nga tukyali bato. Mukazi wattu Sofia bambi. Ekyamutuuseko kyabadde ky'amaanyi, yabadde takigwana. Mukazi wattu yabadde takigwana. Kakati budde nga bwetolola. Okimanyi wali tojja sobola kukwatagana naye. Si mwangu mitu ya relationship olede alina gwe yali yakamala okukyawagana naye. Ate omulimu naye ne gumufuukira akabasya. Before ng'omulimu tegunabafuuka kabasya, kono before nga tegunabafuuka kabasya kiki? Before ng'omulimu tegunaba oba tebanaba mugoba kali. Tanya. Before nga tebanaba mugoba kiki, kono nga tebanaba mugoba basooka mutuusaako gwa bulisa maanyi. Gaye yamutuusaako gwa bulisa maanyi simanyi. Ekimanyi kimu kyokka nti yali mu yafeesi mwe yali akola yali looya. Mukazi wattu n'awulira nga aswadde okusinya nti yali tasobola gezaako kipuruvinga teyakwata nakubo genda ku polisi kuwawaabira. Onaasooka asiriikirira. Of course kati ate sore bwagigatta agitegeera. Gwe okusiya ku ntunula yo face reaction eraga nti tombulira mazima gonna. Sooka ombulire eki ekyatuusewo. Nkimanyi si gwe wasse Sofia. Naye ate kiraga nti ongamba buli kimu kyonna olabika olina by'osirikidde. Okusiya ku ndabikayo n'entunulayo. Sigenda kukaka era sigenda kuddamu kulaba mpaka mumaze okumbulira ekituufu. Mumaze okumbulira amazima gonna. Nakya akwate kubo n'ayitamu n'atambula agende. Kati mu kaseera kano nga tuvuddeyo tukwate kubo okudda erudda. Lodi aba akomyewo. Baamusekula ku mutwe. Bwe bituuse kati nze ngenda okubeera omulamuzi wo. You raped her, didn't you? Huh? What's it to you? Tell me. Regret what happened. It's a little late for that. Yamugamba nti omwana wa mureepi nga si bwe kiri. She didn't report you. Omukazi teyakuloopa. Anti yangamba nti agenda kundoopa. Kyogamba tolisobola okusiya ku kye wakola. Nabagamba dda mu nsonyiwe. Naye tewali ky'osobola kikolera si bwe kiri. Yamugamba goloza sobola kutta. Oza nfaayo kono oba tofaayo then kankusiibule. N'amukanyuga mutaddemu kamba. Kumbe kamba ebadde eyitamu buyisi paka wansi. Amukanyuga paka erudda. Ngenda okuzza amaaso okulengera. Jangu wano abadde amulikodinga amugyeko obukakafu nga Lodi mwennyini ayogera akofeesinga. Kakati yamugamba kano ngenda kasinika mu yafeesi ya DA. Alesi ng'onfunidde akafuba ensobola okwekweka sinaki. N'onfunira ne passport empisaamu nyina gye njagala ogenda okwasaganyiza emirimu gyange. Ono kye yakola yasooka n'amuleeta ebbali amugambye njagala nfunire akafuba osobola okunkweka. Wensobola okwekweka bulungi. Naje yamutuusize no mu kindaso area. Ne bajja nga basembera mpola mpola. Yatuuka pembeni. So, kakati you got until tomorrow. Anti paka lwankya. Who actually killed her? Kituufu kiri nti ani yamutta. Yo si nsonga naawe. This guy Leo. Oyo gayi bamuyita Leo. Be a friend of mine. Yali kyali wange. It's all yours. Then kati ogenda kubeera wano. N'akwateko bwe n'ayitamu asobole okwolekera mu mmotoka. Kalina ekyewunyisa. Amugyeko confession n'agiteeka ebbali mu bakasa n'amugamba no confession ngenda gisindika District Anthony. Ngenda bimusindikira ataddeko na address na buli kimu kyonna. Lodi bw'atuuka ebbali n'ajja awulugumya akafwanga. Doesn't it bother you? Kali akuba essimu akubira kyaliwe. Labika asazeewo asooka amuyitiremu kyali wa mutegeeza ensonga. Kumbe bano essimu baagiggyeko nga bakola obwenzi.
It's not going. Bali mbetuye kawolongojjo. Fair. Not a bus. For God's sake, Brent. Tena kyali wano yekubamu agamba nti kituufu kirabika Sseruganda neetaaga. Why? Bwe bituuse agenda kuneetaaga kubanga ekyange nawe tekina gye kiraga. Namugamba buno bwenzi tolowooza nti baasi erina gyeraga nti erina destination. Karoli kye yakola ng'akuba essimu ya kyaliwe takwata. Yavuga buvuzi emmotoka n'akwata kuba jeyo ayogeremuko naye amugambe ku bizibu essaawa zino by'alina. Alabe engeri gy'ayinza okumuyamba mu kyaliwe. Kati agenda otuukawo ne kyambala enviri ku mutwe. Yasiikanawo emmotoka ya mukyala we. Yagamba sooka olindeko. Yasiikanawo emmotoka ya mukyala we. Agenda okuzza amaaso okulengera aya. Teyatawaana yajja asooba mpola mpola. Ate Lodi alina glass house. Kati ayitamu eno ebbali. Agenda okulengera ssebo omukyala ali eno ali mu kwekajja. Alina amaka ag'okubiri. Allah. Ne kabulaaza kyaliwe bwe batera okunyumya. Katonda wange. Laba tabbu. Yabalaba balina bute. Nakyava ku refreshment, ava kwerongoosaako, ava kunaabako. Ekitegeeza nti munaye bava. Yagamba kaali. Omanyi 90% abakazi abafumbo benda ku muntu gw'oba omanyi. 90% abakazi abafumbo ayenda ku muntu gw'oba omanyi. Either kyaliwo, dureva, asikali. Kwegamba babeera around there kuba be baba balina access okusinga. Ate be baba basobola okubawa obudde. Lodi yakwate kubona jasika nono mutabani we. Gamba kakati nono omwana. Oba ye mukolere ki? Yasoka n'abirowooza mu ngalabira ddala enteekateeka ze kalina. Yajjukira ebakasha tekayinza kubanga kalina gye kagikwese. Ate of course kamusuubira kubanga ayinza okomawo eno. Kati ng'akwata ebakasha ng'agijjamu. Bakasha eriko akatambi. Ninga kabale kagitadde kwegamba akatambi kale kakatadde mu bakasha nga kataddeko ne address. Kawandiiseko buli kinga kamunga isinga okola ensobi nja mimailinga. Bisirikire tusyatule. Kati omukyala akomawo. Abuuza omukyala therapy yatambudde etya munnaye yankooyezza bannange. Katonda wange. Mu kutherapy gy'abadde byamukooyezza omwami teyasooka munyaga yasirika busirisi. N'agamba owaayi. Kageno yajja. Yali azze okusiikana omukyalo oli Lodi gy'ava. Gwe yazaalamu Nethani. N'alaba omuvubuka yali avaayo kanasooka agoberera omuvubuka. Omuvubuka yajja. Ati munaye ngenda kweyanjulira. Nze taata wa Nethani. Liya ali ludawa. Nze njaga kumanya Nethani ali ludawa. Nethani gyali ali seefu totya. Era kigenda kubeera bwesyo gwe jasooka ombuli ewawe nsobola okujja liyo. Mulundi gwe nasembayo okumanya mbu yali akunoonya. Gwe mugambe nti ngenda kubeera mu Queen's Hotel. Sikiwa nti kijja kubeera kyankuba yali alowooza ku by'okudduka waliwo ababaaya abamunoonya okukamala. Gwe kyoba okola mutuuseeko obubaka obwo. Mugambe ngenda kubeera Queen's Hotel. Kaliyo nga bamugamba nti omugaga yazze mu kitundu era osobola omusikana Queen's Hotel. Ng'atuukayo tuke bali ng'akonkona. Abaayi gulawo oluggi era bw'atyo ng'agguddewo ayingidde munda. Bangambye nti onoonya. Yep. Njagala ssente zange ezaasigalayo. Sente naziwa Nethani. Waziwa Nethani? Sokoleke. Emitwalo 2 n'ekitundu egyali gibulayo. Yaŋŋamba nti gwe naye simanyi mwina enkolagana mwateesa. Kono nga nateesa naye kuki. Wabula we mukwatirako ngenda kumutta. Kubanga saateesaako naye kutwala sente yange. Nyinza okuba sitegera bizinensi zammwe wakati wammwe gwe naye. Naye nze mbadde nga mawandi badde okwatika ono genda omusika n'oyogera naye gwe kennyini. Omanyi wa gy'ali? Of course n'amu address wa gy'ali. Kati musaatu ali n'alinda. Naye kituufu kiri nti yagenze okukebera mu nsawo. Ng'atolooza akatambi mwekali.
ate yabadde tennabakola mu kopi. Kino kikwate kubo kijja ne Katwanga. Kigamba ono Sseruganda tagenda kummanyiira nze. Olwedde nina ababaya abanoonya abammanja. Akalimu nakakoze ne kabeera kiriini. Babanja emitwalo gyange 2 n'ekitundu baagimuwadde. Ndabika ayagala kumpitamu kati agenda kakasa. Genda kakasa mbu siri wakuyisibwamu maaso. Si byakumpitamu kanaana. Yajja. Nakwate kubo n'alinya amadala yuno. Yatuukawo n'agamba otyo. Kikyava asooka yeesikamu yadde emabega mpola mpola. Lyoka abandula akajja agenda okubandula akajinga ababanda gye bali. Ababaaya be baliyo. Kubona emiggo. Atuukidde mbudde nga kirabika ate badde bamusuubira. Kirabika sinze nzekka akwetaaga ng'oli mu fuliyo. Gaye yaŋŋambye nkulinde wano nti ogenda kujja. Butuufu neetaaga ngezeeko otegeera n'okumanya. Abantu b'ozuŋŋana nabo nga bakyali ba liisi wandibadde obeetunu obekkaanya. Wandibadde obekkaanya. Ne bamusekula. Malo musekula ne bamuleka ebbali. N'ekifo kyonna ne basooka bakiwako amafuta. Laba. Kiwa ne basooka ekifo kyonna bakiyiyeeko amafuta. Oyo baamwokyerayo. Gontiisiza naawe jangu. Tuddawa jangu. Watute kateepu kange nkeetaaga. Sigenda kuwa kyakusalawo. Yamugamba ekyokudduka tebeera optioni. Kino osobola ogezaako kiyitamu nga todduse neesiga. Osaaga nkwesiga gwe. Amugambye ekyokudduka tebeerangako optioni. Kiba kijja kuzaalira minyira myerere bajja nakukwata ng'otawanyika ate bakusibe bubi nnyo kamala. Ngenda kwetaaga essaawa 48. Ko n'essaawa 48 neki. Gwe kyoba okola sala busazi olutindo ogende mu kipulazi ekiri awo essimu bwevuga gikwate. Osegeera. Kiri yamugambye nti nze nyina beta optioni. Kuba jjukira ono mutabani we kati ndowooza yalowoozesaamu n'agamba wayi kaafune engeri gy'esobola okumuyamba. Amugambye nze I have a better option. Ekyokudduka tekigenda kuyamba jasi gwe mpa essaawa 48 zokka. Kyonna kyenkutegekete kijja sobola okujja mu matigga gano obeere free man. Yamba ye yajja. Devon Saaga obuzaala abalaba ka Final Destination. Tujja mweyongera ne mu kayitibwa Little Giants. Akasimu kaavuga. Akasimu kaavuga najja mpola mpola. Era bw'atyo n'atuuka akasimu kaali kavugira. Oli amugambye nti essimu bw'evuga gwe gikwate. Nathan Corrigan munaye eno poliisi atooza talumusudde mu busuuzi. Jjukira poliisi emunoonyanga suspect ku homicide case. Ala bamugamba eno banjolya. Yagamba kitangaalo nsuddemu. Yagamba kitangaalo nsuddemu ge maziba. Kitangaalo nsuddemu. Nakyala akwate kuba gyagenda okuzza amaaso nga babimukwatiddeko babitadde awo. Lodi aba ayokya ekinanka. Omukyala n'amuyita Karom. Bino ate bikola ki wano ebisanduuke? Anti ebyo bibyo. Kyembuuza bikola ki wano? Anti mbadde nsuubira oteekemu ebintu byo ng'ogasseko n'abaana b'ofuluma amaka gange. Bw'onoba tosobodde kubeera na maama ngenda kusaba ofune hoteero. Ndowooza ojja sobola ogikavalingira ku settlements. Kiki otegeeza ebya settlement? Ntegeeza divorce settlement gye njogerako. Oba si kyogenda kubeera ne Brent omusajja gobadde oyendeguza naye. Ate ekyo kijja kubeera cheap. So nja kusiima nnyo wenkomerawo nga toliiwo.
That's the best way you can handle omukazi omwenzi. That is the only way. We've got enough forensic Eyo yengeri yokka. to nail him dead. Keep at him. I'll call the DA. We'll charge him in the morning. Ono yagamba kyoba okola ogira obeera naye ngenda kubira district Anthony tujja mukyajinga ku makya. Waliwo essimu Gaya yagamba nti asobola okugezaako kakasa asobola oku-identifying omuntu eyatta Nakyala si Corrigan. Waliwo omuntu omulala. Yagamba munaye byatandika na kifaananyi Nathan kye yaleeta yakomawo ku kyalo ng'alina ekifaananyi kya Sophie. Leo kasalabe ekifaananyi ekyo Guy n'agetinga obuzesiti. Yali tasobola kulekerawo kwogera ku mukyalo oyo era ng'agamba nti mbu yali agenda kukwatikuba agenda kisika n'akawala kano. And that she was too good for Nathan. Irambo akawala kali too good for Nathan. How romantic and perfect it was. Kagamba nasoka nnyonnyola mu engeri gye kayinza okubeera romantic, kayinza okubeera perfect, agenda kikolera Nakyala. Unreal about the whole thing. Mu kusooka nze nali ndowooza oba osanga takakasa ku byayogera. Kati ono musajja wa teyajja Dennis. Really weird. He had a lot of trouble and these pretty heavy around. Soko deye mabega. Story otandise okubuukabuuka. Ddirayo ddala okuvira ddala mu ntandikwa oteekeddwa okuba bino ng'obikutte mutwe bukusu. Kubanga bajja kubuuza ate ng'olina obbiddingana enfunda eziwera. Mbadde nkusaba tutandike buto nate era. Lwaki bino tewabitugamba mu ntandikwa? Lwaki obyogera kati? Anti bwe nalaba emmundu ne ndaba ebifaananyi Nemanya nti Rodi akikoze. Era bwe ntyo ne nfunamu okutya. I was really scared. Nali mu kutya okutenkanika. No, he would have killed me. Kubanga kati okusinga ku ngeri gye nali mumanyi munange yali ajja kunzita. Singa nagamba poliisi. And anyway, he was a friend. Yali kyali wange n'ekirala kubeera ddala mu high school yali kyali wange. Didn't seem right. So ku lwange nali ndaba nga si kituufu. Heard he was dead. Naye ati bwe nawulidde nti afudde nagesobola nga tebikyalina makulu neŋŋamba kazi yekola statement esobole otaasa kyali wange ali mu kkomera. Ayitibwa Leo Kilpatrick. Baamukwatako kubba mmotoka. I won't bother you with the psychiatric evaluation. So kati ebya psychiatric evaluation sigenda kusumukanyaza nabyo kubanga kati already abadde mwaka jabangu. Aba forensics bagamba nti Kilpatrick ye yatta omuwala si Corrigan. Era omusayi gwe basikana wansi w'enjala za Kilpatrick n'ebirala byonna byonna babisikana ku mayiti. Era ne katwanga bagirabako ebweru wa apartment ya Nakyala ekiro ekyo Nakyala afa. Kati abattakoma police department bagamba ki ku ky'okubwatuka. Bo bagamba nti biri gang related. Kintu nga kiri so convincing. Kiragira ddala nti oli yafudde Kilpatrick ye yatta omuwala. Obukakafu bwonna obuliwo. Kubanga ate obukakafu bwe balinako oli buli circumstantial. Naye ate obwono bo weebuli naye ate mufu. Andi kati tukoze tutya? Tumwongereyo oba tumute? Kati odi kyekyo kye yabadde agamba oli nti nze nsobola okusetinga n'obeera free ne bataddamu wadde okunoonyerezako eyo keesi. Nze nsobola okkikolera. Kiriya panje n'afuna obukakafu kwega bukakafu obutuufu obusobola okugezaako okwasaganya kiri ate kiri n'akisetinga ne bakitta ne kivaawo nga tekisobola gezaako boogerako wala n'eddakiika n'emu. Naye nga ate obukakafu bwakyo bwonna bulaga kyekyaliwo mu kaseera k'okuteera kyekyatta n'emmundu bagiyina, mada weapon bagiyina, ne evidence obukakafu obulaba bwonna babuyina obuli conclusive obutali circumstantial. So kati ate obwono obumubaddeko buli circumstantial ate waliwo n'omujulizi ono definitely aba alina okwejjeerwa. Agenda okuza amaaso nga ne Faaza ajje bambi. Ono ye Faaza yamukuza nga mutabani we. Anti mutabani Rodi yasembeza omukono gwe kyava mukwata mu ttaano. Jangu wano soko mpaka fumi tova ku ebyo naawe. Akakasiza ati munnange ababeera bakuvumirira abakuba enjiri abakutunuza mu right direction wadde oba toyagala ate bebabeera abantu ababakwagala. Waliwo omuntu gwe njagala osooka okwogeramuko naye bifunga tunabagenda namugamba kiryoke yajja ndowooza kati byebyo kono byebyo najja nasikana kano. Could have you sent away, you know. You, Dennis Green, all of you. Suppose you just expect me to forgive you. Yamugamba ne kati gwe muli osuubira nti nnyinza okusonyiwa. Simanyi oba nange nsobola okwesonyiwa ge mazima. Lwaki obiŋŋamba? Ati wangambye oyinza obutaddamu kundaba nesi nga nkugambye mazima. Kati nsazeewo nkugamba mazima oba osangambe nga nkyalina access ekulabako.
kati gwe nkugambe ki? It could happen to anyone. Let's go get a pizza. Oyagala nkugambe nti kale tofaayo ebyo bituukawo ensi bwetyo munaayi tuge tulye ka pizza. Nedda baaba si bwe kigenda okubeera. Of course nkimanyi si bwe kigenda okubeera. Era nsonyiwa. Oba osanga syandize nakulaba wadde okwogera naawe nsonyiwa mu kyo. Kwate kuba atambula agende. Nathan? Yamugamba Nathan. Wangi? Maybe you should give me your phone number. Oba osanga mpa enamba ye y'essimu. In case I want to call you later. In case nyinza okwagala okukubira essimu nkuboggolere oba nkuyite kaddina maybe. Which can be okay. There are a few crimes. Waliwo emisango mitono nnyo egiyinza okuba nga gyefaananyiza n'okwekuukisiriza ku kukwata abakyala. Innocent woman. Niye okussa ku kye wakoze omukazi atalina musango gwe musajja gwe. Amazima g'akatula mugulu ogwanasiba myaka 10. Era ngenda kusiba emyaka 10. Lodi alina nno gwe yasiba gwakwata mukazi. Lodi akwate kuba akoma weeka. Simanyi lwaki mbadde njagala okukubira kasimu mutabani wa mukubidde. Nejja soba osanga kubidde simu kusiibula. Mpozi n'okubuuzaayo ekibuuzo. Nitira mu butuufu obeerawo otya ng'omanyi ku bintu bye wakola emabegaawo. Eyo message neevaako. Gwe mba nja kusindika to life. Munaye ndi wa maama. Naye mbadde nsaba twogeremu. By the way nakuteekedde emmere eri mu firiji. Mpozi n'ekirala eri ebbakaasa gye wabadde olesewo erina okugende wa district Antony nagisindise. Ala. Maama nyawo. Jjukira ebbaasa yali agenda gyokya. Naye n'akivaako n'agamba n'akyerabira ebbaasa n'agiteekaawo. Ate of course yali akimanyi nti omukazi agenda. Kumbe ebbaasa yali kadress ya district Antony. Kati ye omukyala bw'agiraba n'agamba bba wange yeerabidde emirimu gino wano n'agisindikayo wa district Antony. Kumbe basi emusibya. Mama! Yarabana! Ekintu abadde akivuddemu bukwakko ekintu abadde akivuddemu bulungi. Naye kisesobya muyoka weeti. Nga batugamba Anthony Wela. Inanyini sinema gye tubaddeko. Kabadde kayitibwa The Guilty. Vijja Joseph shows nga bulijjo. Merry Christmas and Happy New Year. Bana yembagala nnyo. Mbasaba 226 tumukwatire wamu natiira. Nga bwe tukubye 225 nga bwe tuze tukikola okuvirira emabega 226 ate tugenda kubeera bakambwemu. So mubeereko Mukama abakumire mweraba.